Martin Oscar Kintu empako yange ate nze saakera lumu kulowooza nti ndibeera broadcaster. Okusooka mu university nasoma mizannyo drama, nasoma kuwandiika mizannyo, nasoma acting, nasoma public administration and management, nasoma tourism and travel agency management. Bw'otunuulira courses ezo teri endeeta mu radio okujjako oboolyawo eya drama. Kakati lumu mba ntambula nva ku Uganda Tourism Board, sanga mikwano gyange be nasomanga nabo e Makerere. Jim Ekisemanda ali ku Radio Simba ne John Bosco Mukiibi nga babawadde okuwandiika emizannyo gya radio ne bansaba mbayambeko. Radio Simba yali egenda kutandika nga babawadde omukisa okuwandiika radio plays. Bwe bansaba okubayambako mbawandiikireko nensanga bantutta okukola nabo ku radio nga mpandiika mizannyo n'okugidirectinga n'okugizannya. Kakati awo wentandikira 1998 bwe nva awo nenesanga nga nze ku CBS kuwandiika mizannyo. Kati okuva mu kuwandiika emizannyo n'okutondawo program gye bayitanga akiika embuga eya drama, awo nesanga nga nvudde nga ntandise okuyingira mu bintu ebirala, okukola political programs, okukola entertainment, infotainment programs oba edutainment programs. Lwe lugendo lwange bwe luti bwe ntandika. Ninga nali ndi mu tourism and travel agency management generally, nesanga nga ate broadcasting yensise nenzija mu travel agency management nenzira mu broadcasting. Kituufu kibeerawo naye sometimes ogezaako okuteeka mu politics engeri gy'okizannyamu. Ekituufu kiri nti waliwo bacallers abakifuula olulango nti buli program alina okuba. I'll give you an example. Waliwo gwe twayomba naye mukwano gwange mu politics, ddala mu political programs ezo waliwo abeekwata nti ye yalina okuba mu programu ezo, bayinza okuba nga bano oba nga bataano. Naye oba oyagala owulire ku opinioni z'abantu abalala, oyagala okuwuliriza abantu abalala, ne program ebeera mbi nnyo nga abawuliriza abo bamanyi nti mu program ya Oscar gundi yakubamu ku Monday, ku Tuesday, ku whatever, sometimes kinyiiza. Agamba munnange, muganda wange, leero katufune ku bantu abapya, katufune ku bantu abalala bakuba. Ogenda okulaba the same person eyakubye era nga yazzeemu okuba. Nomugamba muganda wange nedda, olwaleero katufune ku muntu omulala, no muting. Okusooka nali excited. Niyo olwo excitement eyo nakola n'ensobi nti oluyimba bwe lwaggwako nga mmaze odduplaying, button gye nanyiga tiyali ya microphone. Ndoza nanyiga button ndala. Kati nze nintandika okwogera ate nali sitaddeeko na headphone kumanya oba byenjogera biwulikika. Kati nembeera okwonga njogera kumpi dakiika nga 5. Kumbe radio ekola ki? Esirise n'eri tebawulira. Kati yali programs manager najja nantunuulira ng'alaba njogera ate eri tebawulira. Naye nga button gye nali ntaddeko yali ntaddeko button nkyamu. Ne eyo yali ndooza excitement okuba nti gwe gwali omulundi gwange ogusoose okundeka mu studio nzekka. Jjukira nti twali tujja tubeeramu mu studio naye nga tubeera basatu oba bana bwe twali tukola programs eza drama, nga tubeera nze Hadija Kinobe, Henry Mpinga Sempijja ne Michael Kisenyi kati ali ku Kabozi. Twabeeranga bana. Kati ne experience y'okubeera nti kati gwe okirimu weka olunaku olwasooka nasooka nenfunamu onyo omutima gusooka ne gukubamu nogamba nti kati ensi yonna ewuliriza nze nzekka. Naye abantu bwe batandika okuba amasimu ate kyali kirungi olwedde abantu baali batuulidde mu drama nga tukola bulungi mu drama. Kati following yali nnyangu ate n'ebiseera ebyo ng'abantu balina okuwuliriza kubanga radio nazo tezaali nnyingi ng'olwaleero. Challenge ey'okufuna audience teyali nzibu nga kati olunaku olwaleero kubanga radio ezaaliwo mu kiseera ekyo CBS, Simba, FM stations ndowooza oba ne Star, ng'oggyeko zino ez'oluzungu zesoogedde Capital ne Sanyu. Kati it was very easy nga by all means abantu babeerako kati nga tebalina choice naye ng'olina okumakinga sure nti bakola ki, basanyufu newankubadde nga bawuliriza radio bajagala. Ate jjukira tuli ku radio ya Bwakabaka, abantu baagala nnyo Obwakabaka, by all means nga bajuliza. Kati nga tusobola kugamba nti gw'oli w'amaanyi nnyo olw'ebyo by'okola
kubanga abantu balina okuwuliriza anyway kubanga kusooka baagala obwakabaka ekyokubiri ate radio tezaali nnyingi nnyo kati nga tebalina nnyo choice tebalina nnyo option yeah. Of course kirungi kubanga competition erongoosa kuba oteeka okubanga okuwuliriza oteeka okubanga okoze ekintu ekirungi buli lwotabeera na competitor obeera complacent abantu batwala for granted olowooza nti kyokola kyekyo kisaanidde nze kyembawa kyekyo ne competition bwejja kitegeeza nti abo abakola ekituufu be balina okusigaza audience kuba abantu kuba okunyoola kadayiro ka radio tekali wala bw'okola ekintu ekyamu oli ng'akyusa bw'okola kyatayagala ng'akyusa kati omuntu oyo okumusigazaawo bw'oba olina essaawa nnamba oba ssaawa 2 eza puroguramu yo olina okutandika okulowooza nti nsigaza ntya omuwuliriza tuli mu radio stations eziri commercial nti radio eno okugiyimirizaawo oteeka okufuna abawuliriza mwe muva ebirango teryakuwa birango bateri muntu ajja kulangira mu puroguramu yo nga toyina bawuliriza era audiences ezimatalinga nti no radio esobola okufuna abalanga oba radio tesobola kufuna balanga kati so nze nkiraba nti kiri positive ekyokufuna competition okusobola okufuna ekintu ekirungi ate n'okukuza broadcasting mu Uganda okugenda ng'etandika okukola ebintu ebyo bisaanidde jjukira nti gye twava emabega nga gwe kasitoba nga osobola okujja oba okusesa abantu oba osobola oba olina erinnya ng'osobola okubeera ku radio naye kati ekyo tekikyakola oteeka okuba nga olina abantu kyokola ki kyobawa olwa industry olw'abaana abo abamu basomye broadcasting banoonyereza buli kaseera abamu bato balina emyaka gye bapiringatu goluusi si gy'emyaka gyo niyo ovuganya nabo kakati okwonna okusoomozebwa kw'amaanyi kati kitegeeza nti olina okubeera on top of your game okusobola okusustaininga omuntu yenna bw'oba onokola ekintu ekirungi olina okureviewinga ebintu byokoze olina okujja bw'omala broadcastinga n'owulirizaamu ne weewuliriza ekizibu kye nnina nze saagala kwewuliza buli lwe neewuliriza ndaba nga mbulamu ddala kinene nnyo buli neewuliriza mpulira eddoboozi lyange nga terinyumira sinyumirwa kwewuliza naye okakibwa okuwuliza nomanya nti okay osiogedde ku kino olusi twakoze research emala oba ono listener tebamuhandolinze bulungi oba olina omuntu gwobadde interviewinga nti olina ebibuuzo byewaleseeyo byotamubuuzize byandibadde bisaanidde kati ekyo okwereviewinga kikuwa omukisa bw'oba onookola puroguramu endala okwongerako obukola obulungiko okusinga bwe wakoze. Tuyina music director yateeka music muki mu programs ez'enjawulo kati nze music musangamu ate kati ennaku zino tekyalina playlist ali automated kati gwolina kufindinga gap oyogerera music ali automated gwe olugenda mu program noteekako program yo music atandika okwezanya nga yeegoberera kakati gwe olina okuyita mu music n'olaba bwafaanana n'engeri gy'onaamwogererako n'engeri gy'onaamufiitingamu mu broadcasting oteeka okuba olina audience oteeka okuba nga olina niche oteeka okuba nga omanyi baani audience gy'oyagala gwe kugoberere bwe nali ku 89.2 it was a much younger audience era nsuubira nti music gwe bakuba yasaanidde wa audience gye twetaaga okwapiiringa ku 89.2 naye ate kati bwe nzija mu program eri ku 88.8 it is a mature audience kati music olina okubeera very selective n'omanya nti abantu b'ogenda okwadressinga abamu bali 35 years and above waliwo music atagenda bakolera newankubadde nga wannaku zino so gwe olina okumanya audience is very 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 important in mind which audience are you appealing to oyinza okwesanga oluyimba nga abamu bajja ddu kuvumira ate awalala bakugambye nti gayo okoze eki okikoze so audience determininga nnyo the kind of music that you are going to play in your program bwe najja mu broadcasting nanoonya ango eyange gye nsuubira nti eyinza okunkolera nakimanya nti mainly ntargetinga Buganda eri cosmopolitan by virtue nti Kampala kumpi buli muntu akuŋŋaanira mu region eno abatooro basangamu abagiso basangamu abasoga because of the capital
kati buli muntu yenna naye nga waliwo ekintu nze kinakula mmanyi nti omuntu bw'oyogera olulimi lwe ne bw'omubuuzaako omubuuza mu lulimi lwe ng'omusanze awantu awalala kimusanyusa nnyo. Gwe just imagine ng'otambula ku streets z'Ebungereza abantu ne bakuyitako nga boogera Oluganda okyuka mangu n'ogamba oyinza n'okwagala obagoberera obabuuzeeko. Kakati abantu abalala abatali Baganda abali mu region yeno tasuubira n'omulundi n'ogumu kuwulira radio eyogera mu lulimi lwe oba eyogera ekintu ky'olulimi lwe. Kakati nze namanya nti bwe njogera ku nnimi zaabwe abo nabo nja kuba mbagasse era tebajja kunvaako olw'okuba njogedde Olukonjo era nga kituufu kuba olumu nayogera Olukonjo ne wabawo omukonjo ajja nannoonya wano nabuuza kutimwa nituuka buwaki wasinja mibiri munawumire musinje mibiri oli n'akiwulira ku radio yali mu taxi nagamba kino sikiwulirangako mu Kampala omuntu okwogera olulimi lwange kwegamba nange nenkikola ki nenkyebracinga naye era still ennimi zino nali nzikuliddemu zinakulira mu Western Uganda nensomera Embaale mu Bagisu my secondary school nali Mbaale from my senior 1 to senior 6 kati nesanga nkulidde Kasese nsomedde Embaala Fort Portal kati ennimi ezo nenzikwatanga nkyali muto kati bwe ntandika ozikozesa nenkizuula nti n'abataziwulira ate nabo kibanyumira waliwo abantu nga olulimi taluwulira nakugamba nze ebyoluswayiri byoyogera sibiwulira n'ebinyumira njagala obiwulira identity nekwata era nga bw'obuuza omuntu kwakyo kusobola ku Martinosika kintu nga bakugamba ono ayogera ennimi ennyingi ono ayogera ennimi kati nefuuka character yange nefuuka identity yange nange nenkiremerako nakigezesa bugezesa eventually nenkisanga nga kikola nange nefuuka identity yange.